Ennyonyereza ya Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu etonye ku kisaawe ky'ennyonyi ekikadde ku ssaawa musanvu eddakiika 40 okujjukira nga US emyaka 40 mu kyanga Israel enunula bannansi baayo baali bambiddwa bakama ba Palestine mu nnyonyi ya Air France n'evugibwa neleetebwa kuno nga bakkanyiza ne Pulezidenti wa Uganda yaliwo mu biseera bya Idi Amin Dada. Kwa jisai chenye njini tenyaku ni mchala we sara wani zidwa President Yoweri Museveni ni mchala we Njireti Museveni Olubado kutonye njibaze guwanga nizimbi wa nga wakupi ne mizi nga kaka wanilo ako kumuchaza Onorvanya alamu denyirire ezaba sirikale ngamaliriza sukumula munorvanya itaba ku mikolejo okujukira abantu babwe abattibwa nga bakulira muganda yunit nyaho eyadomire ekikwekweto ekyo nga yemujasi eke yafiira muno omukyala gwe bajja kukitanda mulago nattibwa kiragiro bya Amini Amini yali esisolwa abajasi wa 40 abaali battiddwa mu kulwanagana okwo Netanyahu azina abajasi abali mu lulumba olwo n'abamu ku baali bawambiddwa nga Akbar Laksi asabidde omukolo ng'atenzeza Katonda nti kyali kyamagero okununulwa I Akiva Laxer was one of the hostages here in Entebbe. I was rescued from death on the 4th of July today 40 years ago when I was released from the imprisonment kumukolo kukubade kuno kunyanyagiza kw'emirere nga bado nokoleza tochi ekijukizo bakhatsi halaina hemkamu vehiku bikse haula kivnere shefrash hilchiku A soldier in the artillery corps, son of Tzipi Kohen Gonen, one of the hostages, who was just a child at the time, and the grandson of Dr. Pasco Kohen, one of the hostages who were killed in the operation. Netanyahu ategeza nti asajja okuba ye Prime Minister wa Israel yasusse okujja wansi w'eddungu Sahara era nkaze munsi gyamanyi nti erwanyisa ebikolwa eby'ekitojo. A deeply moving day for me. Exactly 40 years ago, Israeli soldiers carried out the historic mission at Entebbe, and now I have the privilege to return here as Prime Minister of Israel with some of those same brave soldiers and some of those brave pilots who flew them here. 40 years ago, they landed in the dead of night in a country led by a brutal dictator who gave refuge to terrorists. Today, we landed in broad daylight in a friendly country led by a president who fights terrorists. Ategeza nti olutalo olw'obutujju balina okulwanira awamu ng'ensi kubasinga abatujju bawangula mu bikolwa byabwe baba bajja kusingako ensi yonna agambye nti anaku okuba nti yafiira muganda we eyadomira ekikekweto ki naye olw'okuba nti yafa nga yadomira kiraga nti Katonda akola okusinga sitaani. The rescue mission proved that good can prevail over evil, that hope can triumph over evil, over fear. We must condemn all acts of terrorism, whether they are perpetrated in Paris or Brussels, in Orlando or San Bernardino, in Tunis or Nairobi, in Hebron or Netanya. And medical practices
The unit will provide advanced care. Ate President Museveni asimye Abaisirayiri olw'okukyusa olugero olunaku ne balufuula ekijjukizo ekyessanyu. Museveni abadde ayogera ng'ajuliza Bayibuli agambye nti okuva edda n'edda Africa ebadde egattibwa ku Palestine mu ngeri ya kavuyo kuba ne Yesu okuleetebwa emisiri kyaddirira okwagala okuttibwa kw'abaana abalenzi okwalangirira Kabaka Kerode agambye nti kikolwa eky'okulumba abantu ba bulijjo ssaakabajja asaba talina byakulwanyisa kikolwa kya butiitizi mu agambye nti bo nga Uganda bagenda mu maaso n'okulwanyisa ebikolwa ebyo. Indiscriminate use of violence is criminal. Why target civilians and non-combatants? Even soldiers, when they are not armed, should not be attacked. Museveni yagedde n'okukiteesa ekyali kitiisiddwa minisita w'obwongereza olw'ensonga ezeebweru nti Abaisirayiri bajje mu Uganda bo kibaako kyategeeza nikyali kyaweusa kubanga Abaisirayiri tebalina balandira kwonna kuno wabadde n'okuganzika ebimuli nga n'ennyonyi yaleeta bakomanda ab'ekikumi naye yaleetedde olunaku olweggulwa ebeerewo ku bikujjuko bino. Moses Kasasa n'ennyombi Kenneth bakusakidde gulino lwa Bukedde TV.